si kwe gusoose America abadde nga babajja bagoba abantu sabya bino bya bulijjo lwakuba abantu ono Trump yakisusiza nti kibadde kyetaagisa katwewungu okujja okukola abalala abakulembeze bye batasobola. Bannayuganda gye bali target yesinga teri nnyo ku bano bannayuganda. Ekirala bannayuganda no balina value addition. Abasajja aba Trump bwe mulaba bagoba abagwira naye omugwira aliko voice bo bamwetaaga. Mukoze kinenyo kulaakulanya America naye muba mukomyewo katukulaakulanya Kyagulanyi bamubba n'agenda mu kooti. Museveni naye n'avaayo bamubba banziba ne tutanoonya ani yabba bano ababiri. Bino byabakama bonna eyali yeetoololwako ensonga yakyaliwo ate yakomezeddwawo ye byabakama naye nga tulina sisitimu ey'ekika ekyo abantu bagenda kutuuka trust ebaggwemu mukama. Absolutely. Ne byabakama ye muntu amanyi akaluwe nga bwe kabbiddwamu n'amala n'asirika. So kakati byebizibu byaffe wano bye tukola ki nebyabakama tuzanyita ku mutwe musajja gwe. Bw'onogamba tumugyeko amaanyi ag'okulonda akakiiko k'ebyokulonda kirina kuyita mu paaliyamenti ejjuddemu baabo tekijja kuyita. Babba batya ti buhabulwa ne babba Kyagulanyi ne tulemu okunoonyawo ekizibu ani yali omu ne tulemu okunoonyawo solution. It's a very good morning, good afternoon, good night. Mwasuzo mtemwenda wana flashlight on television auto on kaungezi kana kalero oba amachagali okusinzira munsi mutulabira. Ate nate twebaza omukama olw'ekirabo ekyobulamu ekiyatuwa. Odo businga tugamba sifa abasinga okunyira, sifa abasinga okumanya. Ate osanga sifa abali badde nga twali banamu. Ne waliwo ensonga lwaki Katonda akyatuleseewo. Otugambira mukama Katonda webali olw'ekisa ky'obulamu ky'oteekako. Ne mbabuzaako mwena bali mu diaspora, abakristaayo, abasiraamu n'amaddiini ag'enjawulo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tusaba mukama Katonda abeere wamu nammwe ate abeere wamu naffe nga muna program ennaku olwaleero. Tuli ne philosopher Mr. oba Professor Kasozi mu bintu bino. Manyi batugambanga nti abantu abakulu ennyo emyaka 2 biwala ate abo be basinga okumanya. Naye ka time has come research gwe tukola ennaku zino atuyambako ate okumanya kwekibadde tomanyi ne tukikuleetera wano n'osala n'ogamba wayi kyalibadde bwekiti n'okkiriza awo tugenda okutambulira. Uganda yensi ennaku zino yeewunyisa kugamba impossible issues are possible in Uganda. Ate possible issues are not possible in Uganda. So a reverse twachitanga inversely proportional. Nti ate demand jekomo demand werinya supply bwe ka demand nerinya nebikusobera so kakati na wande ebiri nomo biga natoko biba yes. So kakati ya Uganda eje tulimo. Yes meto na kwa. Era mukuru Kasozi saba boza kwatulaba tugenda kutandikirawo nawankubadde emuna bikyatwewunyisa omuli Trump edda batwaliranga abantu bano bana Uganda babafirika kunjegere beba abaddu bagendanga ku chains bobala banga bafumudde nyinde emikundi emimwa amatu ngogamba beba abaddu bebagendanga naye kati ennaku zino fo okugenda mu buddu tugenda nga tweyagalire nega ka Trump abakomyawo kunjegere tubuza tugende mu maaso. Okay, nja kubuuza ku balabi baffe ku mukutu guno mukola kya ttendo nnyo ate omukutu guno gwe gumu ku mukutu ekiina abantu abagezi abagoberera ensonga ate era abaagala okumanya kyekyenjawulo ennyo. Yes, Kasozi Samuel gemanya bampita philosopher wendi okubeera nga tweyongerayo ku nsonga ez'enjawulo. Oyogedde ku kintu kiri tyedda baagambanga nti no abakulu mu myaka be bagezi naye tebaatubulira ekika kya bugezi. Obugezi bulina ebika bingi. Kituufu nnyo. Waliwo omuntu abeera omugezi bakiyita perspective nti byalabye bingi experience nene n'ageziwalira awo. Okugeza Nabbi Muhammad yali teyasoma ku yadde n'okuwandiika nga tamanyi naye olw'okuba yali musuubuzi yatambulanga e Misiri n'agenda e Syria
n'agende wa level y'okumanya yalinnya neyitirira tamanyi kuwandika yali amanyi kintu kimu busuubuzi na kuvuga mbalaasi naye y'omu ku Qur'an kati eswalibwanga books of wisdom ezisomebwa era oyo Nabi Muhammad naye nga yali teyalinnyako mu kiraasi teyasomako wabula okutambula kwe yatambulanga kwamuwa exposure nene kyovala wampa nnyo credit abali mu diaspora era nze sometimes nsuubira omukulembeze omulungi anaafuga Uganda yeetaaga ave mu diaspora abawano nedda kakati olaba obudde obusinga tugamba nti nno omugezi oba president omugezi si yafuga niye abakwetoolodde bakuwa amagezi so tugamba katugezese singa omukulembeze excellency Bobi Wine Center akwatira mu ntebe ab'omu diaspora bennyini bagenda omugamba kyali waffe akolamu kobooti bamwe ku magezi era nga amagezi gavuddewa mu diaspora anti yes ekyo kituufu ne Makiveli yagamba kwolabira omukulembeze ku bantu abamwetoolodde absolutely yes so kaakati omukulembeze kati okugeza Trump si ye mugezi ennyo naye alina sikoodi y'abantu wano abeebuuzibwako ekitagambika so n'ekyo kituufu naye nga tujja gamba abantu nti no si bakulu be baali bamanyi ennyo wabula n'abato kaakati bamanyi abantu abasinga abadde abagezi bafiiridde ku myaka mito Sokurati yafa muto Yesu yafiira ku myaka ndowooza nga 3 mbali ngenda kujjukiza ogenzi nogera ku Nabi Muhammad bamukolako research ku bitabo bibagamba nti ebyamagezi ennyo omuntu kyeyalisomyeko any other person kyekimu ne Yesu bamusomako nenalina bwe nabuuza mukwano gwange ne Yesu ono tomukolako research yali ku level kye education teyalina yadde naye kati bwe tuliko tukolako research kiki ekimufuula omugezi Yesu ekimufuula omugezi one change okuwa abantu generally ng'ogyako kino ekya vision nti okwolesebwa naye kyosobola okuteeka naawe kwali n'okitesitinga it's meditation absolutely abantu abasinga abayagezi wala meditation Yesu yagenda ntino ku lusozi okumala ennaku ng'asiiba yali ku meditation n'abeereyo ng'alowooza n'atunuulira meditation Nabi Muhammad yagenda bagiyitanga Qumran Cave yagenda mu mpuku ku lusozi n'agenda yeekweka eyo naye ng'ali mu meditation buli lwe yabeeranga ne challenge waliwo mu bawalabu waliwo omuyaga ogukunta omuyaga gwakuntanga abantu ne badduka eri Nabi Muhammad baneetukoze tutya n'agamba kale muninde mujja kwolesebwa n'agenda meditation n'asirika yekka so meditation ye yafuula abantu abo bonna abogezi Isaac Newton lwalinoza 16 wabeerayo kawumpuli ne babateeka mu lockdown Isaac Newton lockdown yavadde wulira kawumpuli gwe bamuyita bubonic plague kawumpuli yava ku mmese yava ku black sow yajja natta abantu mu Europe ekitagambika bino byonna bikovite ne babateeka mu kalantini kubeera waka Isaac Newton abaali ewaka atudde bw'ati mu muti apo neva waggulu ne yebba ku ttaka laka ye evudde waggulu lwaki tezze mu bbanga lwaki esse wansi maanyi kyagaaga gisise naye nga yali asiriikiridde ali wantu waalowooza kyenkugambye meditation matters kyova olaba nti no Amos yagamba nti omwoyo gw'omugezigezi gubeera mu nnyumba ey'okuwuubaaliramu omugezigezi tojja musanga mu kiraabu nti abuuka nnyo ajja kudda mu ddungu ajja kudda mu kyalo jajja okuva ne idea yeyo omugezi yes meditation yakola kinene mu bantu abo era kyokola bagamba abantu abagezigezi abasirise tolaba kaakati kankuwa ekirala abamonko be basooka okubeera abagezi mu Europe era n'okuwandiika Bible bamonko abo ababeera mu monasteries abakatuliki abo okuwandiika Bible King James 1612 yabasindika ku kizinga bakita Lindisfarne Island mu North Sea gye baatuula okumalanga myaka 2 bawandiika Bible ya King James wasirifu kwe kuvaamu Bible eno gye tulina ne batwala obudde ne bakiwandiika ne bateeka bakiyitanga illumination ne bateekako obulangi obwa yero obunasikiriza omuntu okugisoma ne bakubamu obufaananyi byonna
wasirifu gye baali. So kati abantu bonna abasinga abagezi meditation kikulu nnyo ne environment mwe baali bonna mwe baayitaawo society kwe kufuna abagezi. Alright, omanyi budde obusinga tusooka ne tugendako mu bintu ebikika ekyo. Him being a philosopher tusooka ne twekonako ku mu bitabo ne tuwayamuko ne twejjukanya era bw'atulaba atuuliza ebigambo tubitwala for granted. Just get something from whatever we discussed. Era kyova olaba tugamba nti sifa abasinga okumanya ate sifa abasembe butamanya. Yes. Ne twegatta ku abo abamanyi. Okay. Kiva gy'oli nga bw'otuttemu kye tugenda okuteekera ku mmeeza olunaku olwaleero. Tusookewo n'ewaka. Okay. Uganda y'ensi eri mu layini akalulu 226. Yeah. Ebyobufuzi mu Uganda tubirabira eya before okulonda. Ebyobufuzi mu Uganda tubirabirako omuntu n'ogamba ono tajja kusoma ajja kusobola. Naye kisinga okunewusa mu Uganda erina tekinologi ey'amaanyi ennyo. Nga tebannaba kuwandiisa n'ezi national ID oba okukubwa akalulu baba manyi nti gundi yagenda okuwangula. Kyo kituufu. Lwaki nti ogenda n'otunuulira ebintu ebyali baddewo ebisobola okuleeta akalulu akali unpredictable Uganda nga tujja kubiraba nnyo. Yeah. Soko tuna electoral commission. Electoral commission nga president alina obuyinza. Katugeze akalulu akayita president Museveni agamba bamubba obululu. Ne Kyagulanyi yagenda n'agamba bamubba akalulu n'agenda okuwaaba n'amala n'afaayo n'abizza mu kkooti y'abantu n'ekimala ne kiggwa. Tugenda mu kalulu akaddako tetwazuula ni yabba Museveni. Tetwazuula ani yabba Kyagulanyi. Tetwazuula ani anenyezebwa mu kintu kino. Byabakama bonna eyali yeetoololwako ensonga yakyaliwo. Ate yakomezeddwawo. Yakomezebbwawo. Ye byabakama. Ya byabakama. Museveni baamubba. Kyagulanyi baamubba. Tetuzzeeyo kwebuuza bane baani ababba ono. Baani ababba ono. Kuba tibuhabulwa. Yaani ali responsible. Wekibanga tebuhabulwa baamubba. Gwe tebuhabulwa. Nze Kyagulanyi ffenna baatubba. Kale nze tebuhabulwa. Gwe Kyagulanyi. Gwe tebuhabulwa. Ffenna tuli wano bakuwadde essowaani y'emmere nange bagimpadde agituwadde ali wali. Ne tumaliriza ogenda okukyuka eti ng'eriyo bagisiseewo naye yange bagisiseewo kyokka nga tulina omuntu wali yagituwadde era ne tutafaayo kunoonya eriyo yakutewa eyange yakuttewa y'oli ye yakulenze paati eyaleese emmere. Tiebuuza ani ajja wano essowaani. Wabula ne tugamba bugana nti kaakati kale batwongere enkya nga naye temumanyi eyabbye essowaani eri. Kyagulanyi baamubba n'agenda mu kkooti. Museveni naye n'avaayo baamubba. Banziba. Ne tutanoonya ani yabba bano ababiri. Webaayo yabba ani alya tutandike kale kozesa elimination. Waliwo Chief Justice waali tali direct ku kulonda. Owinyiddolo tali direct mu kulonda. DPP waali tali direct mu kulonda. Byabakama waali yali mu by'okulonda. Bali tubajje wali kitegeeza yaliwo oyo. Abasatu abo. Ono ababa omuya Supreme Judge, omuya Mwabira, omuya kuyinza enkomera. Naye kaakati bonna be babba tubivuddeko kale baakubba guma ne yatubba waabanga yoli tumuleke tugenda mu kalulu akaddako. Kyali kitya? Have you cleared the house? Tokiriyalinze. Neni kaakati akakalulu kaba kaaki. Sepe bata protest vote kati. So kakati byebizibu ebirwaki ofola nti nze ntula ne ngamba nti Uganda tugenda mu process gye bayita democratic decay. Democracy agenda kufa. Lwaki tubadde tulinawo akalembereza twasigazayo chance y'okulonda mugenda ne mulonda ababaka ne mukolaki naye nga tulina system ey'ekika ekyo abantu bagenda kutuuka trust ebagwemu muka. Absolutely. Era akaluka nakagenda okuddako kagenda kuba ne tutumu tono kye bayita low salience election. Tulina kye bayita high salience election ne low high salience kwe kulonda ng'okwali ndoza yali nkaaga mugumu mu America Nixon ng'avuganya Kennedy. Okulonda kwali mwetutu eritagambika. Buli omu ng'alaba candidate w'asobola ng'alabira ddala obusobozi bw'okuwangula weebuli
Uganda tuzze mu kalunga abantu bagakakati Museveni bagenda mukola kochi andi kwasuubira okubaana agenda ekirukula alonde amaanyi gagenda baggwamu abantu demokrasi akonzibe kyenagamba abantu ti demokrasi bakiyita work in progress demokrasi azaalibwa demokrasi ayonsebwa demokrasi alwala babiyita kyomwa akonziba afa azuukira President Museveni we yajja ne batuwaako demokrasi kyenda mwina constitution tugikoze tulonze tukoze eki demokrasi n'azaalibwa ne tumuyonsa tuba tutuse wagenda okutambulira ne batandika okumujjako ebyokulya ennywanto ne bagisika akonziba kaakati bwe tuli ate wanajja kufiira ddala nga kijja kumwetaagisa kuddamu kuzuukira lwaki ti abantu batunuulira prosesi y'ebyokulonda nga President Museveni bakubbye Kyagulanyi bakubbye deni kakati tugenda kulonda ki nga tetunaba kuzuula mubbi yaliwa netumubuze ku byabakama ekituufu kyekya mukulu w'ebyabakama amubbi yaliwa yes bonna baawabira bazi yes who is the thief oba leka tikago ekyokulabirako edda bwe twabiranga ewaka eyo nze nzijukira nabbako ebinyeebwa byabijjukira toli mutaata abbako ku bintu ebyo nabba ebinyeebwa n'ekipooli bwoluseko nobujjamu obwogayanoddyamu ogenda okulaba nga bikendeera naye wakudde okola otya osekule naye nga bojjamu n'olya bisiike maama najja n'abuuza ebinyeebwa bino buno bwokka maama byebyo nolowooza ogezwadde nogamba olugezwadde nnyo kati nabakagana ekima amazzi nakoleka kube amaino bonookomawo ogenda gaayo omuki omuzingoonyo bijja kweroopa kwati jangu gayemuko wano ate bino nga binyeebwa tandika otubuulire maama nakukalakata yagenda okukusirisa yagenda ate okufumba emmere addemu akwongere naye ngaekikulu akalakasi ekikulu akalakasi ekituufu okitegedde yes nebyabakama ye muntu amanyi akaluwe nga bwe kabbiddwamu n'amala n'asirika takalakasa kibooko kyekyo so kakati byebizibu byaffe wano bye tukola ki nebyabakama oluzanyite ku mutwe musajja ggwe kati ekyo kyekimu ku kizibu ekinene kyova olanze wetukane nga nti bannabyabufuzi tulina okulengera ng'enyeewala buli muntu avayo n'afuna midiya ng'eno solution ng'eyo kyekirina okukolebwa wengambira abantu wano ebintu bingi byetusobola okukola sisimuzi nyingi eziwererako ddala tusobola okukopa nti katukope kale US okwewonya ebyo USA balina Federal gundi Election Commission nga yo omulimu gwayo sigwa kugula ballot paper sigwa kukola kiwabula kulabiriza ssente mmekaze mu spendinga nga kiwedde siteeti buli emu ne yeemanagingira akalulu kaayo California nga bebamala akalulu kaabwe bebakubya obululu bwabwe bebamanya gwe bateeka ku baloti ne biggwero so si kujja wa byabakama awo federal system nebanga esolovinga ekyo byabakama twamuwa emirimu mingi by election ey'eyumbe byabakama okugenda mu election eyawayise byabakama okuwandiisa ba candidate byabakama okukola emirimu mingi nnyo wetwetagira okumuggyako tunonye system kyesobola okendeeza ku electoral commission esigala okumonitalinga ssente meka nopuze spendinze mugoberera amateeka ag'ebyokulonda naye bikutte ku kalulu n'okabala n'okukola ki bigwere ku zi disitulikiti tugambe system ye vorongoto system naye eri vorongoto neera jjukira bebanga vorongoto anti era abajeeta tunulira tugenda mu CA tugenda okukola CA President Museveni nga kumpi Biden bwakiyitanga messianic leadership nga bonna bamutwalanga messiah kati baatuukanga wali buli kimu kye baleeta nga tebaasuubira nti omusajja asobola okukyuka eyali agamba nti ekizibu ky'abakulembeze ba Afirika kulwa mu bukulembeze kyasobola okukyuka n'alwamu tebafaayo kuteekawo safeguards omusajja waalituuka naye gaolemera mu bukulembeze tulikola ki tewali safeguards wano so singa ekyo baakimanya nti omusajja ono alisobola okukyuka twabadde tugala tubeerewo n'ekyembe ey'okubiri eya paaliyamenti ejja kututaasa ku bwannakyemalira bwa kyembe eya wansi President Museveni kati kimwetaagisa kukwata miliyoni 2 n'agamba ababaka ba paaliyamenti tukyuse pulezidenti buli lunaku ajja kuba ali omuntu ne bakyusa
mwateekawo safeguards ky'okukendeeza ku buyinza bwe walituuka mu kiseera ekyo tebyakolebwa. Twali twetaaga obeerawo n'ekyemba nga si yabannabyabufuzi nga kyemba eno etuulako katugeze nti no tulina gundi meka obukulembeze obwensikirano butuwengayo abantu babiri babiri. Tulina amadiini ameka galiriko gonayisa omuntu omu. Tulinako ba chief justice abaawummula nabo babeereko. Nga bw'olaba House of Lords ndi etulako ba bishop netulako abaali abataka ba nobo nga bo tebalondebwa kuba bano abalondewa bali corrupt olw'okuba ayagala constituency ajja kugenda wa Museveni afukamira amuwe ssente akole ebya Museveni. Naye bwe tubeera n'ekyemba eriko abantu abatawundibwa tebali mu nkwawa za President Museveni katugeze o Protestant tugambye nti mutuweere baba wandiringiye n'atuulayo mu parliament. Obusiraamu katugeze omugenzi Muzaata nga waali ne baba wa Muzaata. Buganda Kingdom netweza Muliika kyangu Museveni convincing abo how so twale moteekawo safeguard ne twayagala nnyo Museveni ne tulowooza tino ajja kukolanga birungi tajja kututuuka ne tulema okubireya kyekyo keyakugambye nti system yaffe ekyalifu Uganda okugiteeza tuba twetaaga okudda mu constitution tutunuulire kimu ku kimu nga bwe tukompeyalinga. Olaba lwaki America bafuna constitution gye twalanga ennungi kyokuva 1789 we bakola constitution teddamu nga kwatibwako abagikwatamu bakagikwatamu emirundi 27 ze 20 za amendments 27 ezakakolebwa nezigatwamu bugati batoolako anti kaakati bo bali baddamu ku revisinga ne bagirivisinga kano kokka ke tusazaamu tuteekewo kano kati okugeza nti mu 92 lwe lusembyeyo okukwata mu constitution ya America 1992 bagikwata mu lwaki ng'abaka ba parliament nabo baluvunga beeno nga babeera bali mu kisanja wakati ne bateesa tweyongeza emisaala bigenda maaso kateera kaakati kye baakola ne bagamba nedda katugikwatemu ne bayisa 27th amendment mu 92 negamba nti no teri babaka mu Congress yonna mu Senate ne House okweyongeza omusaala mu kisanja kyabwe balina kulinda nga kiweddeko nga bateseze bali abapya abasosimwe okubeera wakati ekisanja ebulayi ebi katweyongeza omusaala ne bagikwatako so bagikwatako olwokuba bamaze kulaba guzibu ne baguziyiza kaakati kyenkulaga nti abasajja bali baatula ne bakola constitution yevuddemu eggwanga okulifuula eryenjawulo baatula ne beetegeeza kino kiyinza otubeerera ekizibu gye bujja abakulembeze bayinza okukola bati ne bajja nga babisiba Uganda kye tutaasiba President Museveni najja n'abeera n'obuyinza obutagambika abantu abamu kye balowooza nti no talina buyinza naye alina obuyinza bungi obugenze ewala kuba taliiko kagamba eyali baddeko ne parliament gye mugambye nti no waanaagulirira abawansi bano basse kikubo eriyo banniringiye bootojja gulirira eyo tetugiyina Badani Muliika bamugenzi Muzaata gye balimu Museveni anaagenda atya amatize nti bannaye njagala tujjewo bo bali ba big brain empaka ezibeera eyo bakweguyako ki empaka ezibeera eyo kyembeera esobola okututaasa ku bino ebive kyenkugambye nti no mu constitution yaffe ne system zaffe tetwateekamu bintu bisobola kukaluubiriza abantu bano ki mbeera nga tuzze ku kira tunulira amawanga kale agalinga ku bwe tuli wano parliamentary system Bungereza eriyo Queen asobola okunyiga n'agoba prime minister nga kigenze wala alaba etutumu takyayina abantu bakoye n'amugoba Queen asobola okugaana ekiteeso waliyo prince kati kale okay king asobola okukigaana prime minister naye akolagana naye anakikkiriza ekyo naye wano President Museveni akola buli kimu kyayagadde nga taliko nanti tuba Mr. Above kaakati ekyo kyekyaleeta obuzibu kyobala ne electoral commission tuyina enfu ez'ekika kino naye nga tusobola okunenetereza electoral commission nebeera naye ngaekyo kijja nga wiruwa eri ey'omukulembeze President Museveni nga aliredi kukkiriza nti kyekituufu naye ate olumu afoosingibwa naye wano kyenkugambye okuba constitution yaffe yatutimawa ti buli kimu kirina kuyita mu bannabyabufuzi abali corrupt teri kye tusobola kukyusa nnyo okugyako nga regimu ekyuse bw'ona ogamba tumugyeko amaanyi ag'okulonda akakiiko k'ebyokulonda kirina kuyita mu parliament ejjuddemu baabwe
tekijja kuyita. Bw'ona ogamba tuteekewo chamber bweti ne bweti bajja kuki. Bw'ona ogamba ku federal system kuba bagira mu report ezaakolewa ez'enjawulo tajja jikiza kuba emuggyako obuyinza budde ku state. So osanga nga byonna biremesebwa olw'okuba omusajja alina obuyinza taliiko bimukomako. Kyekizibu ekyo. Naye ng'abatulaba n'abatuliza mu bitegedde n'ebigambo. Tuliko tukyali ne philosopher Kasozi mu nsonga zino. Era mbasaba you also meditate byetwogeddeko tulabe how best we can improve our nation. Ate ebisinga tubadde twogerako naye wekinaba kyetagisa nti tujje tutune butunuza electoral commission tujje tutunulire constitution yaffe biki ebitulemesezzaako obukulembeze obutali bulungi tetujje tukubenga tochi kimu ku kimu. Era when tubabuliza what do you think tujje twogere ku constitution alone oba tujje twogere ku maanyi ga president? Byonna ebyo tujja kuba tubitunulako. Kakati you may help us and guide us ngamba why mwogereko ku kino tukiwa obudde bwakyo saawa namba dakika nga 3 tusobola obagerageza ku constitution zaffe n'amawanga ag'enjawulo how best bituga byali badde nti eno bo baakola bwe bati eno baali bwe bati kino ne bakikola bwe bati ne bakikola bwe bati era bazimprovinga batya kuba amawanga ago galabye ebizibu ebitagambye. Absolutely. Olaba Amerika eyo yennyini Amerika bapulezidenti ba Amerika baali tebasasulwa nga bafudde ku bukulembeze ng'olumala obukulembeze esanya kikiwedde bambi n'aniigiina mu nnaku ye. Musajja mukulu Andrew Carnegie 1912 ye yafaayo n'agamba ono naggagga mu Scottish era be bamu ku baakola Amerika abagagga famire engagga yafaayo n'agamba naye abakulembeze bafa wano bali mu office ey'ekitiibwa ne bagenda mu bunaku bwe butyo naganze ngenda kubasasula buli mukulembeze awummula maama akyali mu House of Representatives bagugumuka omugagga agamba ati asasula abakulembeze tuyise etteeka erisasula abapulezidenti balema okuswala nti ate omugagga bajja bapulezidenti abanaddako bonna bajja kukola nga kusanyusa mugagga kubajja basasula nga bafudde ku bukulembeze ne bakitya. Kyekulaga nti no bajja bakyusa buli kye batuukamu ne bakiraba bajja batereza bajja bapulezidenti ba Amerika ne batandika okusasulibwa naye baali banaku. Gerald Ford yafa ku bukulembeze nga ebulayo myezi ne yeewolayo kalooni ng'akyali pulezidenti agende bambi ne kalooni ne yeewola kalooni pulezidenti wa Amerika. So kaakani ne bajja nga babitereza naye ffe kyekiganyi buli kizibu kye tulaba tetukiyigiramu babba batya tibuhabulwa ne babba Kyagulanyi ne tulemu okunoonyawo ekizibu ani yali omu ne tulemu okunoonyawo solution kyovala bagazibu gasigala gapayiringa ne geeyongera ebiri hidden. Yes naye ne bitanoonyerezebwako. Abasajja bali banoonyereza buli ekigwawo mu malo kinoonyerezaako. Trump we yagamba banziba n'alagira balumbe Capitol Hill baateekawo hearing Congress n'egiteeka banoonyereze waliwo obukakafu bw'obubbi ne batukola obujulizi bwonna ne bakebejja buli kimu ne bamala ne bakola lipooti. Ffe wano kyagenze bugenzi tulinda kalulu. bamubba ne Museveni agamba bamubba ne tunodemu okunoonya babbi bwawa ani yabba ku basis ki. Essaawa eno twali badde tulinawo commission of inquiries. Yes ne banoonya omulamuzi eyawummula edda ne bagimukwasa bakatulebe ekyo. Yes commission eno nebeerako expert mu computer IT abagenda okucekinga mu computer bakikola batya ne banoonya abaana abasomyeko voting machines zino bajje nazo bazikebere ne banoonya abakugu mu forensic ne banoonya ba behavioral expert ajja okutunuulira bwati ogambye otya omuntu ono yabadde mulimba bonna babeere ku commission wali batambule nti akalulu kaba kabbibwa kiruhula tudde ekiruhula mutuleetere ku nkalala mutuleetere ku bino kanoonyereza emyezi 6 kajje kabateerewo lipooti. Olumala okuteekawo lipooti paalamenti etuule balyoke bayisa amateeka ku buli ekyabadde mu kiremu obutadda kubaawo naye nga it's unfortunate baba baka banoonya kaadi byebiri awo bonna bali eri bagugumuka agazibwa ago gonna gabaddewo mu kisanja kino tegasolovingiddwa kankuwa oguzibu ogulala tumaze beegabanyiriza obukadde 5 bano bagambye butuufu bano si butuufu n'ebiki naye nga kisigala ku misiyusinga sente zaki zamuwamusolo kiba si kirungi ende mwazifuna mu ngeri naye kakati kigende kityo bwanaddawo omulaye ne yeegabanya biliyoni 3
ngera tutunula parliament teyina kyesobola kukolawo bwe kugambidde byebizibu byaffe agazibu gajja ne tugateeka wansi wa carpet ne tugamba gaweddewo nga naye gyegali gasirisa wano twalibadde twakyusiza dda parliamentary service commission nga bungereza bwe baakola bungereza 29 balina ekizibu ekyo kyekimu ekifaanaganira ddala ekyawano naye baatula ne bagamba bwekityo ne bakyusa service commission ne bateekawo nga queen yajja okulonda agikulira ebawa omusaala ne bateekako abalamuzi ne bateekako ba accountant nga naye si parliament yebalonda queen yalonda agikulira tuddire wano wetumanye ebyo byonna nti no weebiri teekewo service commission tuteekewo ekitongole ekisasula abaka ba nga tekiri mu parliament tunoonye nti yes tunoonyeeko accountant ow'amaanyi ne tufuna accountant we 40 nti yali mulungi nnyo akituuleko oyo mubazi mulungi nga tewali nti no parliament yemuleste wabula tukitaddewo eri independent tugambe nti akulira akakiiko ako tisi president yamulonda seki wabula esiga eri abalamuzi akiri yo kalitulondera omulamuzi ajja akatuuleko kekanasasula abaka mu parliament olabe bwe banadde okweyongeza emisolo kiba kizibu nnyo naye buli ekimu kijja ne kiyita tekifunyeeko solution. Abatana batuuliriza nti we are discussing important issues, so if you don't mind you can share and subscribe to our channel, share the information to friend and let them know to Professor Kasozi wali tugezaako tukuba mu tochi kana akalubiri 26 gwokalaba otya insobi ki ezakolebwa mu 2021 tusobole okuzigonjoola tuleme okuziddamu awo tubadde waka wano ku butaka essaawa zino tubuuseeko ennyonyi tugendeko direct ewa mwami Trump. Trump agamba bw'oba tolina document ezeetengeredde olina okudda mu nsi yo oba wajja otya batandika okuddayo ewaabwe naye ate nga yerabidde nti those days twagendanga mu nsi ezo twagendanga mu nsi ezo ku buddo nanjegere bagendanga nanjegere bali mubakomyawo naki nanjegere Trump y'omu mu bantu be mabadde tebamanya bali mu America baleeta ebbago bagamba Trump tumuyize ekisanja ekyokusatu kati ne weebuuza constitution ya America lyekkirizaako ddi omuntu ofuga ebisanja bisatu tugenda kukira awo enjagalira ddala nti mukulu Kasozi awo tangazeemuko ensonga nga tunaaba kutuuka kugenda amu eyo ensonga mwene embeera eriwo egenda maaso mu ggwanga His Excellency Bobi Wine Robert Sentamu emulekawa egenda mu ggwanga wawa ne Uganda eri mu America kuba abantu bannaffe tubadde eri e Bulaaya nga batwa ku magezi nga bali eri bayinza okuddaana ate ne basirika busisi bwe nayogera bagenda kumpisa bubiire babeera eri ne babeera n'emirembe ne boogera so nebuuza kigenda kutulekawa naddala ffe banankyukakyuka kuba ffe banankyukakyuka emmundu erina okubeera ewa neighbor ebeereko mu lusozi ebeereko naawe kugamba buli wamu tukubirewo kaakati bannaffe abadde batukubira eri basubstitute abo tugenda kukola in case singa kinaaba kituukiridde nti bonna abatalina document bakomyewo naye nga I believe bannayuganda abali mu nsi balina empapula zaabwe mulimu abamu abatalina nekimanya abatalina ate be batono so tekigenda kutukosa nnyo nti lwaki ekintu kino Uganda tekisawundinze nnyo kutiisa nnyo nti bannayuganda bali mu America si be bangi nnyo wogeragera n'amawanga nga ga Mexico amanga g'omu South America ba Costa Rica nalabyekuba balinye ebidyeri kaakati balibo bangi nnyo era abo be basinza ovaako obuzibu ennyo kiringa onabano kankuwa ekyokulabirako singa nkugamba mbulireyo omukwano gw'omu Nigeria ali wano nga 5 obamanyi olinayo abawera siina naye tugambe tebalimu Abanigeria bali naye nekugamba noonyayo Abasomali oleeta n'ekigambya n'omutwalo ne ku neighbor we bali wegamba noonyayo Abadinka bajjudde era kaakati nawe ne Uganda singa tutuuka mu situation eno twagala kwegobako bantu be Badinka be bajja okuzaalira bali abalala obuzibu
basala busazi boda ne bayingira kakati bwogenda ebitundu byeyere n'amataka bagalina bakayana ne bannayuganda abasomali bajjudde kakati n'Amerika bwekityo bannayuganda abaliyo si be bangi naye abavudde Mexico Colombia n'ewalala bangi ddala n'olwekyo bannayuganda nja kubawa okubagumya nti yes bwe kibanga kibaddewo ekyennaku ennyo ti gavumenti zaffe si ze ziri awo zirowooza ennyo ekigenza ewala ze zaali badisipuleyinze paati ennene wano nga Mexico omukyala pulezidenti waayo Claudia omukyala yalaze obukulembeze obutagambika Trump bwakatikka kati wetwogera abantu abasukka mu 15 nga babaze Mexico nga tanaweza na wiiki 2 mu bukulembeze ennyonyi ne zipaaki naye omukyala yavuddeyo mu bugumu teyalaze Trump nti atidde nnyo nti oba alaajanye ng'ate ffe wano kye tujja okulaajana ne bakomyewo bannayuganda 10 ejja kutulira bannange tufudde bannaye tuggwawo omukyala teyakikoze yagambye bulungi tibanegabandiza n'abagamba ne bwe mubanga mukomyewo Mexico can absorb all of us n'amaani abagamba nja kusooka okubeebaza amaanyi ge mutadde ku kukulaakulanya Amerika mukoze kinene nnyo ate nga kituufu America's survival yabagwira bannansi abaki be bakola mu compound be bakola mukoze kinene nnyo okulaakulanya Amerika naye muba mukomyewo katukulaakulanya wano n'abalaga Amerika nti no tekimunyize nnyo yadde mubazizza n'alaga nti no babadde babakuyamba nnyo era babadde babalira emmere n'abalaga nti ate n'Amerika ebaddewo nnyo bulungi olw'amaanyi gammwe kaakati mukomewo teyakaabye so nga wano twabadde tulaajana bannanga abaana baffe tufudde yaganyo kiraga n'amala n'abateerawo package n'abateerawo financial package nti buli artist ajja kale katumufunire akakadde atandika okukola n'okubanoonyeza emirimu twali badde sawe tutegeka amawanga gaffe tutandika okulaba ebitabo bameka abali mu Amerika abatalina documents bameka naye wano wero coming naye tulina obukulembeze mu Uganda omukisobola okubaawo ne mujja guys akugamba mubateeke mukomere kakati abo bebadde bawagira n'ennu badde bagira n'ennu mbasibe muswedde so kakati wano tetujja kukyeraliikirira nnyo bannayuganda gye bali target esinga teri nnyo ku bano bannayuganda ekirala bannayuganda no balina value addition abasajja abo ba Trump bwe mulaba bagoba abagwira naye omugwira aliko value sebo bamwetaaga ate n'Amerika bakimanye si gwe gusoose okugoba abantu Amerika yagoba abantu okuva 1792 era bwe bayisiza amateeka aga Sedition Act Alienation Act nti eggwanga lyonna president alina obuyinza obudiporting omuntu yenna n'amuzaayo anytime yes ng'ekibaviiriddeko ekyo kiki Ireland eggwanga erya Ireland lyagenda ne ligwamu enjala balimanyi obumonde era kyo kibuyisa Irish potato naye obumonde bwafa wajjawo ekiwuka ekibulya ne bufa abantu abawera ne miliyoni baafa enjala kati abantu bangi baddukanga mu Ireland nga banaku bagenda mu Amerika ne batuuka ne bagamba nga zikyalina colonies nga zikyalina states 13 ne bagamba bano bonna abantu n'abakola bajja banaku batuuke ku resources zaffe ziba ne balyoka batandika oyisa amateeka agabazaayo so si gwe gusoose Amerika babadde nga babajja bagoba abantu bino bya bulijjo lwakuba abantu Trump yakisusiza nti kibadde kyetaagisa katwewungu okujja okukola abalala abakulembeze bye batasobola Trump kati yagenda okubikola ebyo Obama babadde tebayinza kukola ebyetaagisa katwewungu nga Trump yasobola okuzanya data owa buli kika Trump ekisanja kiri bwe yajja ku bukulembeze baali 1993 bayisa kye bayita organic law ng'etteeka eryo lye liraga nti no Jerusalem capital city ya Isirairi nga tekutuddwa namu era nga balaga nti no embaso z'amawanga zirina kubeera Jerusalem kuva 93 kugwa Clinton baganda okukirangirira Trump we yajja 17 n'akirangirira ti Jerusalem ye capital city ya Isirairi ne embassy n'agisa Tel Aviv kati Amerika babeerako n'abakulembeze batyo bakatwewungu babakolere bye batasobola kukola ne wayita emyaka 6 nga bakola wa Amerika ne wamala ne bagenda abakulembeze abalungi ne babeerawo mpola ne bazza emitima gy'abantu kakati ye Trump yes kake oyogedde ku kyebbago abantu bano wenjagala bamanye ti demokrasi alabika alina ekizibu kati
ensi zitandise okufuna ekizibu eky'amaanyi. Democracy wetubadde tumusuubira nti ali perfect atandise okwonooneka. Kino kiba kyabulabe ne ku mawanga gaffe tugenda ofuna abakulembeze batukalakate batufiireko nga bawa ebyokulabirako ng'ebyo. Trump olwamaze okulayira bw'ati, Senator we Tennessee bamuyita Ande Og, erinnya liri awo zibu Og, yaleese ebbago already lyatusedde mu House of Representatives ng'ayagala bakwate ku 22nd amendment egamba nti teri president yenna ajja kwesimbawo mirundi gisukka 2. 22nd amendment baagiteekawo 1951 ng'ekyagiteesaawo nti Franklin Delano Roosevelt yafuga America ebisanja 4 yekka ye yakakola likodi eyo. Yakwata obukulembeze ndowooza lwali 1933 aba ekisanja ky'okubiri kigenda okuggwako Sematalo n'atandika. Mu bizibu America bye yalina nga tebayinza kutegeka kulonda kwa ggwanga kwa amaanyi nnyo n'abantu okwesimba obunkenke bungi. Najja n'ayitangamu mu kalulu mpola n'ayitamu n'abakunkumula ebisanja 4. Ekyokuna yali yakakitandikako ennaku 9 n'afa. Kaakati ne bagamba nti bwe tubanga tufunye omukulembeze wa kyenakulaza mu ntandikwa nti bo buli kimistake tebagitwala for granted. Oba buli ekigwawo tebakitwala for granted. Olaba omusajja atukunkumudde ebisanja 4 we tunaafuna omusajja ddala nga nakyemalira. Taabitukunkumula ebigenze wala. 47 ne baleeta ebbago. 51 state zonna zimala okulikkiriza ne baleeta 22nd amendment ng'egaana omukulembeze okwesimbawo emirundi egisukka 2. Era n'egaana ne vice president singa vice president ofuga katugeze gwe Trump kati nze vice n'okulemberako ekisanja kya myaka 4 n'okulemberako omwaka 1 n'emyezi 10 n'ogamba sikyasobola nze vice n'enkwatamu n'enkulemberako ebbanga eddene ekyo ekisanja kiba kibalirwa ku vice. Tegeeza oba ojja kwesimbawo kimu ekiddako gwe wamalako kiri n'ekyo nakyo ne bakireeta nga bakirabye vice president ajja kujja. President afudde yakalayira nga Magufuli bwe yali ajja amaleko kiri ekisanja amala atandika abanje n'ebibye ebibiri byonna ne babireeta mu 22nd. Kaakati member wa House of Representatives owe Tennessee ku luno aleese ebbago mu House ayagala bagikwateko 22nd amendment. Bagambe nti n'omukulembeze yenna teri kwesimbawo mirundi gisukka 3. Mu kifo ky'ebiri basaseemu 2 gibeere 3. Nga wano priority oba ebbago eno ebalireeta teriwo Obama chance komawo oba Clinton. Wabula aliwo abo bokka abakulemberako kisanja kimu ne bakuwangula n'omala n'odda. Be baagala nti Trump yakulembera 2017 ne bamuwangula. Bw'akomawo kati abenga asobola okunkumula emyaka gye 8 by'ebisanja 2 ly'ebbago lye baleese. N'olwekyo nti n'abakulembeze abaliddako oli yasimbawo n'akulembera emyaka 4 ne bamuwangula ne wajjawo omulala. Bw'akomawo abenga asobola kwesimbawo ebisanja 2 kaakati ly'ebbago lye baleeta eryo okuliisa mu House of Representatives then the process endanga wetugenda okulaba. Kino kiwa Trump ng'omusajja ono yawadde ensonga nti Trump bingi byakozeeko mu week bye tulaba nga byetaaga ayongerwa obudde. Atandisa ba immigrants babatwalaganya ku border ya southern border America ne Mexico yalangidde ebiseera ebyakabenje abantu babayoola nakivu ba transgender abakutteko n'agamba nti obufumbo bwemanyi bwa musajja na mukazi ebirala byonna simanyi. Era awo wetujja okutandikira ku program yaffe eddako nga twebuuza Trump okukola bino ebintu kikyagezaako okutegeeza ensi. Ali mu biseera by'ebisembayo atulaga nti yakatandika Africa tuyigamu kimu kino nga tugamba nti nno mbu njagikoze ekigambo mbu homosexual oba abali ebisiika kasente kangi kebatusigamu mu Uganda bw'aba bijjeeko tugenda kwavuwala ekyo kisigala nga kibuuzo. Ekyokubiri ne tubuuza nti nno
okuleeta ebyo ebbago ono mu parliament bakireete tebata point of reference gamba wala bakikola mu America naffe tukikole. Ati kyenkugambidde nti awo bwe buzibu bwe tulina wano tikaakati eri bakireese nawano bagenda kibuukira. Lwaki njagala kuwaako ekyokulabirako. Trump we yajja ng'ayogerera ekyokumaajinga ebitongole wano Uganda tetwakiwakira naffe immediately. Naye nga Trump we yayogera nga bana mulimu ensonga nga bakuwa ebitongole ebimu nga bikolera ddala omulimu gwe gumu n'ebitongole ebirala wabulako nga baagala bakendeeze trillioni nga 2 ze baspendinga babeere nga bazisala naano netukibakira. We twayogedde ku Trump we yazze n'asayininga executive orders ziwera kati President Museveni yawo papier abavandimwe executive order. Naye nga President Museveni executive order inagisayininga ku bavandimwe lwaki takisayininga ku bintu ebinyiga abannayuganda? Kuba executive order wa president obuyinza okukola ekintu nga tayise na mu parliament naye tukirabako ng'agisayininga ku bintu ebitegeera. Nakyesinga nange kisinga okuneewuunyisa executive order nnungi nnyo naye nga if it is favoring the majority. Yes, kye bayita greater good tibangi abafunamu executive order bannungi kati Trump ze yasayinize zimu nnungi nnyo executive orders. Kugamba about major issues are paid attention Yes. and minor issues are neglected. Yes. But it's vis-a-vis in Uganda. Minor issues, attention is always available. Yes. So kakati wano ebyokuyiga bingi tujja kwetaaga okubifuna nga tumazeyo okunnyonnyola process ze balina okuyitamu okukola ennongosereze zino. Singa we tunaazimalirayo tujja kuba tumaze okulaba weakness e Uganda gye tulina na biki bye twanditereezezza. Ti Trump yadde baddireese ebbago olusozi lwagenda okuyitamu lusinga ne Everest obunene. Kuba bo bali basefugaadinga nti okuteekawo ennongosezi oyita kankuwa ekyokulabirako. Ewuwo wano ngenda kuwa amaka agenjawo waliwo amaka ng'okuggula olujja okuyingira ojjako kasumaali kokka n'oyingira. N'ebeera y'amaka nga waliwo gate ne bateekako n'asikaali ku gate munda mulimu n'embwa ate ne ku luggi ne kuteekebwako ekkufulu. Maka ki amangu g'okubbamu ag'akasumaali. Kaakati Uganda constitution yaffe okukola ennongosezi baateekako kasumaali ogira ku bisooti ng'okola ennongosezi. Ye Museveni. America kuliko gate kuliko asikaali kuliko embwa kuliko gate balinayo parliamentary wall. Wabweru olyoka otuke ku gate oyite ku asikaali ku gate oyite ku mbwa otuke. America kye baakola nti okukyusa constitution olina oyita mitendera wane Uganda kyangu bayita kyankwanzi ng'obawayo miliyoni 6 nga bajja bayisa byenkugambye system nfu America yo kyeteri genda maaso. Yes. So kaakati wano singa tumala okutula process abantu gye bayitamu mu America eyateekebwawo article ey'okutaano eya constitution neekulaga mukyusa mutya constitution process nzibu nnyo nti ne Trump kijja mutwalira olusozi olutagambika okusobola okituukiriza. So ng'ate wano e Uganda process ntono nnyo kumatiza ababaka bo ng'ogenda obatwala kyankwanzi ng'obawaayo ssente nga bajja bakyusa. America process esooka constitution eraga article ey'okutaano nti olina okufuna bisatu byakuna ebya okubamatiza ababaka mu chambers ebbiri eza parliament. Mu House of Representative ne mu Senate olina okumatiza ababaka ne bagamba yes tukole ennongosereze. Kankuwa ekyokulabirako House of Representative erimu bammemba 438 around 335 be bali mu house. Ekitegeeza oba oyagala okufunako bisatu byakuna oba weetaaga okumatiza bammemba 209 balonde yes tukole ennongosereze. Naye nga tutunulira parliament mu House of Representative kati eriwo Republican erinayo bammemba 218 be ba Republican abasigadde ba Democrats. Ekitegeeza okuweza 209 basobola okukiza mu House of Representative ntino to ennongosereze eno ekwatibweko olina okumatizaayo bammemba ba Democrats abalala okuweza 209. Okiyita kyangu okumatiza aba Democrats nokera wano n'omatiza kankugereze abaana ba Nuupu bafuutu soja n'obamatiza nti Museveni tumwongere emyaka 10 mu baana ba Nuupu okubakiriza omanye olusozi lw'oyitamu balese ekigambo ekyo bayinza okuyitamu oyinza obutavaayo
kakati kyekimu n'okumatiza aba Democrats nga Kamala gwe baawa Trump tebaagala police ze okero bamatize nti nina 2018 njagala 2009 tujjeko ennongoosereza kiyita kyangu mu House kizibu nnyo ako kakunizo yeringa chembe yaffe parliament yaffe kakati tudde mu Senate nayo bisatu byakuna around nga Senate ina ba member 10 oba wetaaga okufunayo ba member nkaaga mu 7 Senate okukkiriza okola ennongoosereza naye bwe twogera Republican eyinayo ba member 53 be ba Republican Trump basobola okugamba ti olwa pate katulonde ekitegeeza wetaaga okwongerako okuweza enkaaga mu 7 ng'okonvinsinga aba senator aba Democrats balonde eno okiyita kyangu kizibu naye ffe wano tulina palamenti yaffe nga tuweddeyo yesalawo nti tumwongeresa nga bajjako tewaliwo kirala kyonna kyenkulaze nti no constitution yaffe eringa nnyumba ng'akasumaali onogola bunuguzi beswi nga oyingira byebizibu bye tulina lwaki tulina obukulembeze obulemye okukolera amawanga awo otegeddewo kakati obwo bukwakulizo bwa mirundi ebiri House of Representative ne Senate olina ozimatiza zonna ne wozimatiza bwoti nga mu Senate owezezaayo enkaaga mu 7 bakkiriza yes ne mu House owezezaayo 209 bonna bakkiriza parliament zonna ebbiri ate tulinayo state nazo zirina okukkiriza ennongoosereza okukola olabye obukwakulizo obulimu America erina states 50 ziri independent olina okumala okumatiza House of Representative ekkirize ennongoosereza ne Senate ate mugende mumatize ne state zibakkirize olwo mulyoke mukole ennongoosereza mu constitution kituufu nnyo ogenda omatiza states 50 kwezo ofuneko 38 bagende batuuze palamenti zaazo ekizibu ennyo omanyi obudde bw'oteekamu n'okuba convincing abasajja abayina enkaka ngate nga balina ne ssente ogende Los Angeles omatiza abe Los Angeles nti bannaye palamenti yamwe yabamemba bameka nti 2 tusaba kale tufuneyo 2 byakusatu abantu nga 16 batukkirize ti bannaye ffe California tukkiriza bakwate ku constitution ovaawo kankuddiza wano e Uganda twagala President Museveni emyaka 10 tugimuwe gende Wakiso otuze Gold District Council ya Wakiso obamatize bonna ogende Mpigi ogende wa omanyi omulimu ogulyawo kati ne bibeera kyova abagambye nti yadde Trump bakisabye naye kiri next to impossible kizibu okukyakivinga naye nga bo bakyagala baagala Trump bamwongereyo alright yes sibula watulaba njabagamba nti mwebale nnyo okutulaba comments muziteekeko yes wewabeerawo ekimu ekitakunyumidde jamu ekikunyumidde kituyambe abasajja abasinga basokolati bagambanga omugaso gwa argument si kuwangula wabula kwongerayo kuyiga abantu bayige kyetuli wano sigamba nti bakasozi ffe tuze abali perfect abali twakitwalanga ku Katonda nti omniscient all knowing si bwe tuli naye gwe kyangu ojjemu nga kasozi wagambe ku kino mu butuufu ate nkira ddayo kirusaakingeko kyova twebaza mu Bible waliwo be bayitanga ab'Eberoya ab'Eberoya buli lwe bajjanga ne bawuliriza ebigambo bya Yesu ne baddayo ne banoonyereza bwe yayogedde kino bituufu Yesaya bwe yagamba nammwe abali eyo kasozi wajja n'ayogera tino ennongoosereza eno ejja kuba nzibuddayo okebere kyetaagisa kyo okukwamentinga constitution lwetujja ofuna eggwanga ly'abantu abayivu musobola okunsinkanako nze bingi nnyo betwogerako ebyeddiini ebyobwengula osobola okungobererako era onomukono alina ne YouTube channel you can as well visit that channel naye nga anytime from now nawa tusobodde okufuna obudde manyi mujja tusasa ti mu Uganda wano tulina issues nyingi ayina okutambula ayina okuva gyali ate twaleetaze programs esigale nga ziri constant atwe kuyobwengula eyo program eyo tugiwe tumanyi ti buli Sunday twogere ku kino kuba kakati wabaddeyo gundi alignment planets omukaaga zonna ku bbanga mwezi lyosobola oziraba nga kijja twala emyaka egisukka n'olukumi nga tozze kiraba byonna ebyabantu tebabimanyi twetaaga abantu okubibasomesa bamanyi obwengula kuba obwengula kakati ensi bweri waliwo mbino gye bazudde ku mwezi nga naye obugagga obugiriko tulina okumanya nti n'obwengula obwo kati amawanga we gasa okuvuganyiza resources ziri mu bbanga naye ate ekyewunyisa mu Uganda nti
Twe twenyumiza ku lwe twawanikayo ka satellite kaffe kamalayo mwaka ne bakasuula ne kavaayo nga naye katutte biliyoni ne biliyoni. Tulina okuinvestinga naawe abantu baffe tubasomese ebyo byonna tujja ku kyembadde nkola nti wano mu Uganda olunaku olwajjo oba kwosajjo Felix Kuleji yagambye munange Uganda tulina achievements nyingi. Edda twayolesanga mapaapaali katozesa sabuni naye whereas other countries zenyumiriza mu bwengula amawanga gali kakati awo NRM wetedde abantu baayo yakyogedde ku lunaku lwaba liberation alaba ya achievement kubanga lwe bawamba Uganda tebakyayolesa naye ate nga twaze kukwogera ku liberation tukaaba amasiga ene program gyeri tukaaba amasiga omukama ge mubezi waffe mukulu Kasozi tujja kubanga naye if all goes well at least ekitone nnyo 3 times a week mwe abatwana batuliza mutesa mutya. You can find us on our website www.theflashlightug.com oba mujasanga ku Twitter handle ku X ku tuli ku TikTok. You find us the same name ku Facebook awamu ne ku YouTube. You find us all over the version. Advise us kiche kitumwali taze tukugukemu court tuliko further research abantu 10 ata 10 ampera mbere bulungi era